ndi musanyufu nnyow okuba nga kwoli okumpuliriza nsaba mukama akumpeera omukisa amanya paul mgerwa nga nkutusako akanyomero akebyobulamu seson yolwaleero tugenda yita mu obulwadde bwetuyita mpox obulwadde buno bwatulumbye saidi yekasese era nga 2 agusto guno omwaka gwaffe gwe tulimu 2024 director jenrl owa ebyobulamu wano mu uganda yafulumiza ekiwandiiko ekirabula abantu bonna abali mu uganda nti obulwadde buno bwatulumbye era bafunyeyo abalwadde babiri bebakunfaminze ku lunaku olwo naye nga babafuna omwezi oguwedde ogwa julayi nga abiri munnya nebabagjako omusayi nebagutwala mu uvri labu zaffe wano zituyina eziri advanced nebagukebera nga ebyavudemu nga bali positive obanga bakonfamize nti ino bayina obulwadde buno obwarnnnfe busbola okutukwta

kyazulidwa nti bano abantu bwebagezezako okunonya abaani bwebabadde nabo nga webabakebedde nga tewali kikanga nti nabo basobola okuba nga bafunye kuba emisayi gabwe jo gavudeyo nga giri bulungi era mukiwandiko ekyo nagamba abantu babere on the kout okubeera nga bagezako okutunulira aba betolodde yawerezayo timu enene egenda okuyambako okulaba nga embeera edda munteeko seera kekimum eronaku ntono nga tetunaba kufulumya kiwandiiko kino nekuboda ya tanzania ne kenya kenya yazudde suspects oba yafunye omuntu asooka bukyanga batandika kebera mukenya omuntu alina manke pox oba omuntu alina obulwadde buno bwe tugenda oyitamu olwaleero so n'ekirala kye njagala okugamba nti ffe tutunuulidde muntu omu oba babiri kenya batunuuliddengaomu wabula ekongo gye tusuubira okuba nga busibuka ewaabwe tebubali bulungi ekitongole kye tuyita who world health organization ennaku z'omwezi nga 26 m224 bafulumya ripooti eraga nti e congo abalwadde kasanvu lunana atano mwomu bebali akebedwa nebakonfamina ntinno bayina obulwadde bwamao era nga bayina bubonero bbona na bwetua obuyitamu bbweiemu era nga olwo nau abantu ebali bakakonfaminga ba8 era nga obuzibu webusinze okuva ekirwadde kino ekya mankpoix nakyo kirabika kisomye embeera nekikyusaamu enkuba yaakyo kwe kufiirwa omuwendo ogwo gwonna ogwakagenda so nga tuwulidde ebyo byonna gwampuliriza oyagala kumanya poi kyekiki i bulwadde bwanima era nga bwegambye nti no enkima ebeera erina obusunde obunene obubeera buzimbye so buno obulwadde bwa nkima naye buluma n'omuntu mumbeera yemu so bugwa mucategory getuyitatic disases era nga omuntu nawe obufuna nga aiher osemberedde enkima eno nogikwatako oba nookwata enkima wekutte weberese buno obuwuka oba weberese virus eno obanga osemberedde omuntu gwebagambye nti ayina obulwadde buno obanga okutte kubintu bye

omutwe gumuluma emimiro gimuluma omugongo ebinywa afunan'obuzimba obwo bwenagambye nti ensanjabavu munkwawa mu mumiro tetuyita ekituyamba ku bulwadde buno nti tlas mubantu nga km basatu kumukaaga bebayinza okufa bwebabeera tebafunye buyambi era nga gwampuliriza obulwadde buno bwefananyirizaamu obulwadde bwa smallpoix smalpokix naye alina obusundo bwebumu alina obubonero nga bwenbukumenyedde waggulu awo naye bweobulwadde bwa smalpoix twabweradikati nga abanasayansi babumalawo era nga okuwangula olutalo bwekwava waliwo ate nekyebayita coopokix ebiseera ebyo waaliwo

bweyalabanga ye tafuna smallpoix olwokuba nga yalwadde cowpoix nakwata famiry eye yona nabasiiga cowpo era bweyabasiiga kwelaba nga nab te tbafunye ek tebafunye mlpox ekirwadde ekyo kyali nga kikambweyo era kyatta abantu bangi ate nga bwewawonanga nga osigaza ebikovukovu ebinene nyo kufe esi nga olabikira ddala bubi so bwebazula ekyo ntinbwebakwatanga nebakusiiga cow po ono mal po tomufuna bana sayansi nga bamuita eward jena era yomu kuba gran fathers abazuula edagala lino nokumakina ntino bali spreadna munsi yona kwekufuna engeri gyebafuna vakcin gyebakuba abantu bonna munsi yona ookumina sue nti small pox avaawo kati munayampuliriza tetukyaalina small pox nga tukomyawo kuman pox aliwo olwaleero gwampuliriza oyagala kumanya twewala tutya oba tprventnga tutya man pox ono okutambula oba naffe okututuukako ekisooka omuntu waba alwadde mnox baba balina okumuaizoletinga oba okumuteka mu karantini abareyo yeka paka bwawona ekirala tuyina okwewala okusemberera abantu abalina obubonero nga bwetuyiseemu olwaleero kimanyi twagala nnyo okubuuza kubantu ukwata mungalo kubaa ebiseera na binnnobaambo ubanga oyinza okuwa omuntu nwe oba nokwata omuntu mungalo nawekawa nga ofunye obulwadde buno tuyina n'okwewala okukwata ku bintu eby'abantu abalina obubonero nga buno nga engoye zaabwe tuyina n'okunaaba mu ngalo ne sabuni oba netukozesa sanityiza wabula ekyokunaba mungalo ndowooza buli sesioni gyetuyiseemu ampuliriza olwaleero tukiyimbye kikulaga nti ino okunaaba engalo ne sabuni kya muwendo nnyo kya mugaso nnyo kituwonya bingi nnyo nno nnyo nga bwowulirira ddala nga tumaliriza sesioni y'olwaleero engeri endala gye tuyinza okwewalamu obulwadde buno okubeera nga gavumenti ya uganda oba minisitule ekwasaganya ebyobulamu okuvaayo nebuulira abantu nti obulwadde obukambwe buyingidde eggwanga lyaffe uganda ekyo munaye gwampuliriza ekyo kyawedde dda era ekiwandiiko bakifulumiza nga kigamba abantu abali mu uganda nti obulwadde webuli era tuyina kasi biri ekasese nengeri endala eyokwewalamu obulwadde buno waliwo engeri eyokwegema vaccination edagala erio rwedde weeriri so abantu abaterobera mukitundu evacsin yo bagiweerezayo ne babakuba nebabera nga bafuna immunity obanga omubiri gyabwe gyebamiguma okubanga tebafuna bulwadde bwa mankpox oba nokubusasanya ekiembayo oubera na wenyigramumanya kubkwatagana ku byobulamu ngaoyita musion nga eyolwaleero getuyiseemu eya mnkpox mukama aumper omukisa nga bwuliriza bu n wafe abankumire